and lifestyle, Amania, the singer of Mauritius. Zero for some zire, Chendamoka, Gamagamunana, Tanamuki, a number, Joseph of Quitaco, the two Quataganabo, Gino, the two Comiao, Okufa, Ucheo, Gaston Tuka, Tebe Airport, also to conducting and solo Kuanga, Kusadara, Grena, Jonava, Overa, Sera Chileno, two Comiao, Chana, Maniki Kuanga, Nacheune, Christine, Nacheune Christine. Tumukomeo tugenda mpaka tumutusi za dara erugazi. Inanga agenda kumanga tukira mpaka gamu amewe. Yangambi ayagala mungu wako surprise. Inaya garando oza chimele. Chache unyo nyo edi omamewe. Namutufu nategede. Kare, tugenda kumanga tule kila kuchisawe. Tusobole okufuna mwanyinafe. Hale tumutusi za dara jaraga. Kuzi singa wako. Ya tusindikide tiketi ye. Eyo, jora bao. Na tugama atinze mba Saudi. Ne nandi ya gade okuwako salongo wange surprise. Wenjogera ku salongo. Ndoza mchitegira. Wano, twabadde Nalongo tulina okumutuusa erugazi. Erugazi nonno si ku luguudo wabula okuyingira eri waggulu mu bikajjo bya metta. Twayise mu nzikiza, twayise mu buli kisiriko okusobola okutuuka ebusaabaga. Ng'oyingiddeyo waggulu erugazi waliwo akaalo bakayita busaabaga. Gye twasobodde okubanga tumutwala. Mwatu, twatuuse ng'obudde bugenze. Wano, yatugambye nti nze omwami wange saagala amanye. N'abaana bange, baana bameka, abaana musanvu, 7 children, be yabadde ayagala okubako surprise. Era bwatyo, twasoose ne tutuuka ewaka, ne tubuuza ku taata, ne tukakasa nti gy'ali. Era oluvannyuma twakomyewo n'omukyala Nacheyune ne tumuleeta wano omusajja n'amaanyi agoogera gaamubuze ndowooza nga tabitegeera. Tuli ne Nacheyune Christine. Nacheyune, tutuuse naye obudde bwa kiro. Kati kaakati omwami tamanyiko nti w'oli. Era takimanyi. Olowooza kigenda muyisa butya ng'akulabye? Kuba obudde bwa kiro tulabira ddala obudde bugenderedde. Simanyi wekigenda muyisa. Wetegese tugendeyo? Tugende. Ekinaabeerawo tugende? Tugende, ekinaabeerawo kyonna. Kale, ffe tulina buzibu. Katugisimbule, tugende bannange, tusinkane omwami wa Christine. N'abaana, kyemmanyi bonna weebali. Anti, semaki kukino eno kino abakiddako naye nandisabye ggwe abamwetuukirako kugenke kubanga munnangi musajja ayinza okujja ejjambi n'agamba ngumumbeereddeki ndiseewo naye nga takusuubira naye nga omwami n'omuddugi sooka ofulume omusajja nga nanatukwatira jjambi Thank you.
Kulika. Kutaye kulika yoku chiri. Senso kula. Soko kanyonge. Okumiyo kutakanya buganda. Tubaye tukusubira. Kubwaje. Kutumanya izo butat. Ngere gende omutono mangi tawompola mpola. Ye gwe kinyine. Yeza kinyine olidi. Kuba we wane busabaga. Ye bana. Ye. Na sajja gwe. Eh, kube kitu kuba buzi. Nsiga demo ku ya murugo. Ye namba yi. Ya bana. Amudama ki busabaga. Lirye kubo. Bari bade babuliza. Bari bade babuliza wali. Kati okubuliza wana. Ndi busabaga moto kechame paka murujja. Ekitu fusiga desichikiriza. Owanje. Nga mabanna. Nibadde mutufu ye bade surprise ah era injagalo kutegeza era mbadde yebuzi ngambidda moto kenye dalye kutte wachifu sigado mutima wolo gwatamanwa abadde akala jigoberera jigoberera nda ori wa security eh muzei tusanye sukusanga Nakato. Oyo babidi. Babidi. Aliwa nakato. Eh, aliye kujifuvu. Joika kwa kuna kapera. Eh, joike muyimbi. Yeah. Ah, tandika. Kuma kapera, tandika. Chukube. Joike no nobo na babera muyimbi. Obo ina tandikira uno chukuba. Chukube chukube. Zendi DJ. Tandika. Tandiko chukubirewo. Fetugende. Aha. Amarap. Yeah, then, fire. Oran no bagambe, ye, joy ke yuana, ye, oran no bagambe, joy ke yuana, akubazirapu. Omutum to bring it all yourself. Avantumanji, even the long and yet woman needs in the ending of my name. Upon the couple and look at the name of Gale, Akuba Falava with the embassy, and Jacoba Balagalango. Why you get up for a ambassador Gale? Joy ke. Bobo yogera kuba fala ngati mutufu fe tuli bantu ambasi kutegi kati bafala chikachi bo yogera ku nsoko tunulevinga wali bakuzalawa nga mama tanda kuma bade bakuzalawa katokenda balumanga mvuza ngachi kajina mchigire tata omwana uya yuno ni satani so kuyimbo chikiririzam kitufu tayuno ni sebono nese eh omwana uyo covid alese ebizibu
Anaje talent ye soko jejo yike omulongo. Kansoke mfune ne kumikisa waneno omulongo. Oye. Ojagena najo. Okakasa. Omwana ogambe tayono nese. Ekitufu tayono nese. Okay. Omwana. Kitufu abadde ngali awa abadde musomi era bibliki 7. Ekitufu agenze okunonya waka gwakola mu COVID. Tamulina. Koje. Nagamba yagala kuyimba kitufu. Nakwata nga nyimba ze naziyize okuva mu bwongo bwe. Gwayiye ze nyimba. Ye mwennyini naziwandiikira. Era alina ekitabo kiri nga n'ewoomujja n'omutwala wa ekitabo ekyali ekya SST. Ekitabo ki nga kyo kya nyimba. Kati kyafuuse kya nyimba. Kya nyimba. Joike, nja kuwayo ka kolabo kuba nange nkitwaza. Nkulukuta. Kolabo. Mpozi kolabo kye kiba kitya? Obadde ogenda muwaaki? Mbadde ngenda muwa kolabo. Kolabo kye kiba kitya Joike? Munyo, biskuiti. Mpuli abayimbi bagamba mpayo kolabo. Abayimba. Zokuimba na mbadde ontegeza kirala. Katujite promotion. Bas, kati Joike. Kati yakwasaganyiza music. Naye taata sinna kutegeera omukyala huyo tonnasanyuka nze sibitegeera. Anti kitufu tujiri baby. Kitufu tukwasaganyiza ebintu bingi. Joike, tukuddira. Ekinyusi kino wa Ssaalongo. Tuli ali mubadde we muti nga nze ensi. Ng'ono ali Saudi nga gw'oli Uganda kati nvuddewo. Huyo omukyala ffe tumutuusizza. Omukyala mutuusizza. Era mbeebazizza nnyo. Kitufu ngenza okwetegereza. Ngamba yeye oba si yeye. Kitufu ngenza okumwetegereza. Nga yeye nyininyini. Era kwe kumusembeera bwe nti ne nkamweyongeza kuba ebbanga lye mmaze nga simulaba. Ekituufu ddene. Naalongowo. Yenyininyini oligino. Ang'ambyeko abaana musanvu ndabyeko Joike abalala bagiggwa. Musega mujje famire bannange. Taata mumuino mubimbisa. Tumanye nti omanyi wano mu Buganda. Ne wano mu Buganda si bwekiri? Oba? Buganda si. Omusajja bamulabira ku baana. Si bwekiri? Bwekiri. Nze nange sooka ntekeko omukono nfukireyo Ssaalongo nga nzizeeyo. Sooka ontekeko taata omukono. Tango omulungi. Neetaaga ba driver baneeno. Amannya ani? Segawa Morris. Amanya Segawa Morris. Njagala nga ava mu lugyala lwe lwa Ssaalongo Ssabika wa Lusimbi. Njagala luviimu n'omukisa oluddayo bw'ati afune omukisa gw'abalongo. Era agusabye okuva mu lugya muno ng'omwambazizza gwene gumwambale agende azaale muwala ku muwala nakatonde babiri be nkwagaliza kuba nange be nazaala. Amiina naye taata waliwo wali eri obusobozi obwo obw'okulabirira abalongo. Obusobozi busooke ng'abalongo tebannajja nakyo kyongereze. Obusobozi obwo obw'abalongo bujja kwereeta ng'omaze okubazaala. Taata mbadde nsaba tusooke obusobozi ng'abalongo tebannajja tereza mu musaala. Tolinaayo baana b'olabirira. Balya. Kati taata. Kwa kutandikira ku family jo oli ne kati bebali abana baffe taata bewa yinyi kati mama waliwo omusango oguliwo omwami wasembye okwogera naye lunaku lwajjo azeemu kulaba wano oyiseewa simanyi oyiseewa okutuuka wano eno mbutuufu omuntu eyasembye okulaba okwogera naawe olunaku olw'ejjo ne oba lwaki tebamukubidde vidiyo koolo n'oba ng'omulabako nga nsekeredde ekituufu namukwatako vidiyo koolo okwosa jjo ng'olabira ddala ali eri mu ddungu mu mayumba nga gyali nga n'emirimu ng'agikakkala bya bulungi naye olw'ejjo twabaddeko ka imo kafaawo nga kakukutu saamukuteko ku vidiyo naye ng'era oba owulira nti environment gyalimu yeeyo yeyoabaddeakoowulira ebikubagana era ng'akyali bbize bbize leero tomugezezzaako mu try nga kulabo bakwali munoonyeza okukalizaamu munoonyeza kituufu ambuze nembuuza yi mukyala wange abaddeki olunaku olwaliro ng'ate buli we mufuna mulwenjikendako ku neeti ekitufu abakwali naye namunoonyeza okuva ku makya namuweereza yaloka ayi nenyagala mubuuzeeko manye agenda kunziramu taata n'abafumbo baweereza bu ayi wobaliko ne munoowo nga mbadde manyi mutandika mugamba abaana bo bakaaba
ka aina ko kama kasoma kati ko kuba musiri hai hey ni kuuliza wako ndira kaulizi mwe pomonde mili mujange munonye simula era ne buzza mu tumenga ba yi kaso nsaba ezi aba kwali buli runako kisawa zo lakitali ko tu feransi gade mu gato maninga ba kazi wangana yandi banga kazi ali wali obuzi oba ba mu peyisiza ne ba mutwala walala watali wifi mu nyumba endala neti wakanga tili iko icyo cyo koma wa Uganda bade tuchiroza ko kubanga izo kuwa wa ndoza ya mje made musubira mu made simusubira musawe made musubira mu budde basawa mu novema oba mudezi atenga budde bwa misana atenga budde bwa misana kuba yampa ni sawa sawa 12 zo badengo lili yango makinga nja kuvanga ku kalenda na inje unyizyo kulaba mtu gwe nayo gwe na ijo mpozi nga aine nyumba yabadde mu yabazungu ngeli Kampala nga jina mukaa eh nyumba tebadde enyumba byabadde mu ya nnyonyi ebadde mu leta paka ku kisawe era tukusaba okwetondera okutuusa omumbejja n'alongo obudde nga bugenze ne kati wuyo ebisigadde enyonyola ko naffe tunyonyodde k'ekimala lwaki otambula buti n'otagamba kunti owaye ndi mukubo nzija gye bayita surprise tebagyogera basi era ninakikkiriza surprise tebagyogera kati taata abaana musanvu experience ti joy semu ngo balabirira olabye nti abakazi batoba ona musumbuwa nona musumbuwa nona musumbuwa gobadde kikwasaganya ewe tufumba dento bana era nga tukikwasaganya okay n'abaana tufe ky'omukusoomulungi abaana yabalekawo era nga bwobalabaawo mu mwoyo mulungi ng'agenze kuyiya 10 akomewo ekituufu abaana ngezizzaako okubakuuma era ne mbakwasaganya bulungi tetubeera omuntu omu n'abaana era nga ekituufu neema ntambudde asitinja ne mbalambulako ki ekijanyi kino ki bakinyinyonnyola nti kino na kino na kino tetukwasaganya bulungi wakati nga nina abaana maama abo baatabadde kituufu nga tukwatagana bulungi n'abaana waliwo ekintu wetubadde tutambulayo ti mukubo nga wentambula bulungi n'aŋŋamba wensonga wali ebbali waliwo omulimu ogutannaggwa naye maanyi ga mwami wange nange ogwo omulimu mulimu ogwo ekyo ki si byange ono omukyala yabiŋŋambye ogwo omulimu ogwogwogwogwo ndabanga fe abagenda oku posi temulimu lujje ye naye maama sooka jje tulambule ffenna ffenna mpola mpola temusooba naalongo naasobola owalampawo naalongo taata tuyise ewangu otulambuze baasi sembera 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 wanaeni watulambuze ibanange nsibira bwereere mu kibuga wakati nga tupanga nonombukeo kati ta enyuma ndaba ziveeri pake agona maanyi gakatanda s nayeitumisijja kukia kituufu maanyi gakatanda zino enyuma zabapangisa matuuka kiki kituufu business house yaliwa kristini nam sokojje wano badde olabawo oba mubifaananyi mubifaananyi kati taata eno nyumba ya bizinesi lino liba dduuka soko jondageko eno kati ate eno luumu nayo dduuka kati ssebo bwe mba nfunye abasobola okukozesa ennyumba eno ayagala okubeera wano eno abeera awo waneteekako oluggi kati wetufuna ab'emmanju ano emmanju kati ono waba nga tasobola kukozesa eri miryango na manju
Una kozi sawa no? Una kozi sawa guno muri yangu nga yunofumbiro. Kwa hili business? Hili business. Dinofumbiro? Yes sir. Kanu kashedike wa hirozi yungu? Yes sir. Kati zini nyumba za mirundi emeka? Enizige emeka? Hei. Mumase itano ni manju itano. Mukama. Wanu watu ita utubuka? Kwa kuhuluri wanurangu. Hei. Hei. Mama, muna tu ni wabala mbuzi echiro wa nani. Na ye. Hmm. Eee, kati gano. Gei matanga tugendo kudani. Kati nine yivalu vena bala. Hmm. Nga mkama wampa dogu sovozi. Hmm. Ngeja decide gawali. Hmm. Kwebanga nsige chikomera ngacha boys quota. Eri tucha inayu space. Yes sir. Hmm. Tusivali boys quota wetu ti. Hmm. Ndwa tusiva boys quota. Hmm. Wanini tu gata ngapi kujira sio wakuru? Hmm. Katua nusuolo kuzifua business. Katua tu funa wanu kwa nusuolo kujingira muno. Hmm. Katua guna muri amani wa pichipiche uliiri. Hmm. Aingira bo yingizi wana. Okay. Yes sir. Katua ngapi kisa wulu? Amako go ngapu adamu. Delegadwa. Amako ngapi? Hmm. Mtoa gati wongo. Hmm. Tua soka bo yipitio. Hmm. Ni nyumba yetu na rudi ya nikamu. Ikateno ya store. Ya store. Aha. Yana business ya. Obaya mara. Eh ya fixi. Eh. Mhm. Kanta si. Mhm. Ya nyumba. Mhm. Ya nyumba ni cha ya kitu ya idumu abana rafi. Eh no. Yes sir. Kati eno ya mudam oba tubali tuline nteekateeka singa tubatumaliriza business house eno tubali twala teketeke tuzimbe wate ya fenge eva kukubo wana wali eno mugenda okuteeka endala eno esigalawo tukole ya fe wende tunaba giteekateeka kati kambuze tata kati ngafa wavubuka abataba tanakola kati ni nyumba Mwenga mwe obalabala mchitu te banga cho jiteekawo bino byonna kati ekintu kino kitufu omuntu akirabe essaawa ya leero okay niba takizimbidde mu buddo obwo ekintu kino kitutemu emyaka nga pulogulaamu kikikola kikubeera niwolazi mu bbulooka nze kenyini nze yazikuba n'amaanyi go kati ngambeera ne mukyalo ono ng'asindika ku kasente Lakini kaka watu yambako, tangu za business, kwa business ya broker zino, kwa kubinitu aleji. Esa, tanuru namba. Tanuru namba. Ila. Katungo mcha wa sile kaka senda, kenku. Aa, mubiyambi yokuwa wansi. Kubanga kuliko kuteme taka. Kubera kukuli samba, kubera kukuli bikatine, kubera kukuli damero kukuli samba. Toko fulumi ya broker, ate broker zuzina. Oino kuzanika muhulunyi ne mu byo bambera yankubo ino zanika zikala to ziteke ku musingi omalizo ziteka ku musingi atozi college ozigire ozipanga ku musingi ato malozi panga ateta rulo kuba buli kintu kina process yacho okay abakuba bakubya mu bei yawe ndati nabo cha nabo nabo cha mu bei yawe ndati enyumba ndaba ku bibu Ferie kampala tuba tumanyi nti bimu eh ku kasto kuba wawo boli bu payini Shiba chibwede. Tata kati echindu wa ya gade ne musisine wajja. Teri na jiraga. Eh? Era. Chere echindu. Tufu nange nalisi manyidi. Chisobolo kui mila uga wechi imili deo wechiti. Nei nange chitufu. Nalabi dao. Kula bangatu kwa asaga ni echindu chino. Nga chita ambula. Ogambi ya zimbi duwa mumiyake meka. Echindu chino. Nchala wange ya genda. Bili kumi na mwenda. Okay. Kati COVID we yataandika hao. Ziti bili ya bili. COVID we yataandika. Omchala soko jokono. Nkola business. Nga yataka. Mwa kugwede kwa njini njini. Kutunda mataka. Neda sebo. Mumere ya kuda mutaka kusamba taka. Mwa kugwede. Mwezo uguo kusatu. Okay. Nita nikuwa kusamba taka. Kuliko na haba nyamba.
nitumala mu mwezi ogwokutaano akasana nekatandika okwaka nitandika okufulumya bulooka nga nange nkwata akatiba ngafuna n'abakolaki n'abanyambako nitufulumyanga bulooka nitufulumya bulooka kakati ekintu kye twakikola mu mbeera ya budde bwali bwa mangu mangu ddala tetwalwawo nnyo era mu kutuuka mu mwezi mugw'omusanvu omwaka oguwedde twali tumaze okusamba ettaka nga tumaliriza okusamba ettaka kale twakiteekamu omutima n'obwagazi nga kye tuliko tukola ki tukyagala kati mu mwezi ogw'omunaana ne tuteekateeka okuba nga tukokya bbulooka zino era bwe twamala oteekateeka okwokya bbulooka tugamba kati ttanuulu yino ekoze eki ewedde kati eky'omukisa eky'okukola kulaba nga tetuzikozesa kuba emmotoka zaali zesombako nga bazaagala twagala ssente naye ati naffe twagala okukola ki okutandikawo ekintu kitufusinga twali bangu kino ti twandi kituuseeko kubanga twandibaye tugenda kugyawo bbulooka tuzitunde aye tusigale kuziira ate tuba tulina kuddamu ate tuba tudda livansi ne tutandika okuzimba era mu kutandika okuzimba lakuba nafunamu okusoomoozebwa kwa kika kya waggulu nnyo mu kintu kino nga nkitandika nga nali mbaze manyi kintu byangu ekituufu bwe nakwata ku bintu nenkitandikako ekituufu ebintu byali bizibu nnyo olwo ngaobitegeera obiraba biwanvuwa nga biwanvuwa kati omukyalo ono mu butuufu yakwesiga atyo ogamba nti omwami wange ajja sobola okukikola ekituufu sijja kulimba nange nali sikisuubi era bali bantaddemu okutya kwa kika kya waggulu nnyo abogezi nga bataddemu ekika kya waggulu nnyo ne bagamba nno musajja wattu kyoba olina okukola wasa mukazi nti era oyo omukazi wo kati mukole ki musiibule nateri gyabalaze abatagenze basajja abagenze kukolakati bakuteekamu okutya ne bagamba nti abakyala we bagenda ebyo bafuna abasajja abenjawulo abakolaki abawalabu abaffe abeenu ate eribabeera gye bali ababeerayo nga bakati we bajja olutuuka we batya entebe waba alina pulogulaamu ye eno ngaabisagamu ebyokudde bwe nga tobagamba nti mukyala wange mulinamu abalamusaati nga nze mbagamba banna oba ewammwe gyekiri ewange nsuubira tekigenda kutuuka kuba mukazi wange nkolaki mpuliziganya naye era we mmanyi nakyo njagala akikola ki akimmayira gwe oba ewobwe bityo ebyange si bwe bityo ne bagamba gwe tunula ogenda kulaba era ntunudde bwe nti kati oli mukulaba paka essaawa yaleero ndaba era nange mbadde ndiawo ndi apandawo nga sikitegeera nti dda mukazi wange nakumawaka nemuddamu nemulaba nti yoono yenyininyini era kyovulaba ntunudde nensooka nempunga n'okubunga nnakubitegeera abo abantu aboogera baba bakugamba owasiba omukazi omulala mutandika fureshi n'oyo abeere mubamuaba abaana omusanvu anti era kati buli muntu aba n'endowooza ye ez'enjawulo ate nga tojja mumunenya naye endowooza yeyokukola ki eyokwogera kati nga gwe omuntu omukulu naye weebeereramu ne weesalirawo kiki ekituufu ky'oba olina okukola ki okukola kati christine nakyeyone omwami owulidde ebigambo byo kyemmanyi naawe ku saidi eyiyo abakyala babyogera nti omwami kasigadde e uganda baasi kiwedde gwe wakigumira otya era kuguma ebigambo by'abantu tebikujja ku mulamu kubanga eri saidi aba bamukupokera ebigambo naawe bakupokera ebigambo kati mu butuufu awo obwesigwa gwe wabujjawa era omuntu oba omwesiga ogamba owange katonda yamanyi anaataasiza eyo neweesiga katonda katonda kati ataasiriza eyo oli ku butaka wazze kufumba ate okomyawo kufumba taata ebigambo babyogera singa omukyala ddamu n'agamba mu butuufu kanzireyo tumalirize ekintu osobola okukkiriza okusinziira ku bigambo byewawulira ebigambo nabiwulira era nabo amaaso ne bagateeka ku butimbe era tebunakya obunakya bajja kukakasa ne bagateeka ku lutimbe era ekituufu nze mukazi wange kituufu musindika okugenda wewawo ekituufu nali mwagala
nganebi okugenda pira mutima omutima ogumu gukiriza ogumu tegukiriza ningu atuke kisera nebukolachi nebugonda nimuga na kitufu oli mukazi wange kitufu alesi pulani abala ujinzo jimu wana ajikolachi na ajigani wachiva ngachivude kuntoba ya mutima gwenga ya chikoze ichi ya chogedi kitufu na chekiririzamu ningama mchara wa inga mukolachi kamuleka agenda iye chikumi kuwe kitufu wanatewali ila senti nga senti ntono za kuhi ya tinga naba na waliko uchi okusoma kitufu nga senti ntono nemukiriza kitufu agenda iye chikumi ila chari cha moyo urunji kupa iranzi na mkua wala ni Kampala kumusa ini ingira kumpakula ze kubaba abantu abalala asubulo mulika wawo nagia nafu na umundu omulala amusa ini ingira kumpakula ze na kitufu nagia na tuwe siwa nenga kitufu nsibulo mtu gwenyeze ni ate mkua umusajia asoboka wa maziga kisoboka kisoboka kati mbugo wakaba mbu tata wakaba mkasera ako tuwezi hula, kitufu tuwali muna kuya chika cha wagulu, ngantunu ulira muna agena miyake ebiri okubanga sikolachi nga simulava kitufu na kuyo na juu ira kumutima wakaba muna, waga kurukuta nukurukuta gari kumutima, matenga saga la mula kakubata hiyo imanga mulazi hai naishija kubanga chumuisa uwi ni muisa nyo ninga haka mwata kolachi agende na hii, kitufu na kuma wawa waka soka ni ufuna uvuzivu kwa chifacha nenda mango kuyumba kukoze iti inyumba yu ya bisibi wale abidi ya bisengevi kama wanchi ni uleba ya rumu eji etuka ni egeja umuri ya wana egeji iti ya na uegeji ila kubanga watunu ulira mungu kukamba o echifucho wa abadi nula vangu chitufu tali uwa nutu ya tuba davantu wa babidi nga tutetenka nya waka nga uemba siri uwa manyandichi ndi wali nendo nulira mukasera ako nge kitufu mukazi wanga agenzi nenda panga uvuna nzi wo yali alina kitufu aina kupanga abukoze ichi abunde kedde okay kitufu nga yali afumbira abana abalagira ku kino abalagira ku kino kitufu katinga taliwo kitufu nga nina kuba mama nina kuba tata tata waka mujokoni ebisere ebimu abana babadde nga ku somero okay nga waliwo abaana b'ekisulo nga waliwo abaana abadde kitufu nga nina okulika mu jjukoni basi kati Christine akakwakuliza akasooka enkya omwami afumbe ki tukakase nti abadde agikamu taata enkya tusuubire ki tooke muwogo kiki ekituufu kyensuubira kyayagala kitufu yetaaga kufumbira buli kukika kya mmere enganda enganda kuba kyekimuli ku mutima n'ekikadde tali musufiza ayerumirako oba kimugyamu enyini nakyeggiramu obuwoomi okay kati emmere eyo enkya maama azuukuka z'oyagala banaye sirimukuwabya nze njogera byange tata tonyigira njogera byange mama zuka zoyagala tetu zuka leti nyo zuka sawa wanga musambu okere olabo mama chatese tese tuzukusa mama okitegedde mama zukuke basi ebisigadde katonda mulungi nti ebigambo by'abantu abagamba nti omusa omukyala jatukira wabasajja balala Oba. Kwa bangi ba swade. Ila bangi kitufu. Aba mo bibi aba tomera. Yes. Kati ni basu bida di. Do wangi. Mechi gena kubira. Kati mama na mwena. Awali waloza anti Christine. Tajia kudamu chintu. Anti mwagira mti abachari. Mama na mwena awali waloza anti Christine. Tajia kudamu chintu. Achiko miyo. Kati kwa ino mchara. Ngamulina ye Uganda. Nemusigale Uganda. Gweno umami wongu ocho genda. Basi tudama yumba love ekumi obo pia kuba nange puli opapa jobu mansukira mamu chalinga we muri bote wa ogambye ezebuto tata so nange njatwala omukisa gunene okwebaza okusobola okuma obwesigwa ekikulu kya byonna omanyi omuntu okuma nga alina kyalabako kintu kirungi nnyo hali chindi chukuru nyo. Yes. Era mbutufu
chiwane suvi okubandi tata tukomyo ne sawa ngula gocha muga okumi abana bo kuba musajja omulala zine sawa engeri jabakoyi aba yagudde da ebisega ndate eta akola cha kumayeta tabadde ngagama mwagalani mwagalachi ngondaba ngakulaba nanga nebuzabza nangamba akandi to mugenyi waffe chadachi uno tumulese umutusiza tugambe mu makaga mwe kati amaka gomwami no muchara ani salungani salungwa rusimbi bas ngo uri wa rusimbi mugenda funa senti nze yampade de mixa najitutenda so kati ndoza sigena bogeza nyo kuwo mugenya akoye kati mutwalanga mugenya aho bugenya bugenda kugwa ku mubanga ki adde mwaka za nejiji okola chi obugenyi akobugenyi agenda kugwa ku mubanga ki okudamo gamba mama gundi narungo otuzo otocha kagenda kugwa ka mubanga ki bikisi meka kutuba tubara no muaye miezi ebi na omwana bweja asobola gujikuwa nga wakatuke eti atole muwala bwe kato ino soka nomu obudewe no soka nomu kulise mirimu ki bas na aba munomo bulungi natenera wadda munomo ye awo ngadda munga akakala ono omuleka wa banga ki yali wa myaka ena myaka ena kata ine meka baby mami ochamu jukira yali wa bas takuta agamba sina jendaga kali kati kakati tata kwa watu kulembela tugendeka umakago then ife tusibule omukisa tukuleka bwero wanombo banabu kanisi jalanga ndi mulamu toyi seno mama ndeka tutukizo mulimu kwa feburonji ngo chali mulamu ndeka kwa mama nifa wabalita wanini yes atono na ye baby yoki Mam, ono ye bebe wafu. Hatono uomulika ye wabanga. Oyo tacha kujukira. Oyo tacha kujukira. Katari wa first born. Ono nadda kono ye chibongo. Chizari wa. Ono nakato. Mama. Nono beba nawali wa soma tata. Ugwerwa gano kuyimba kati munno muwadde kolabo lyao oli otenya jigenda jitye no paze no bugaziwa busabaga tusanyiso kusanga eh kati no first born second balongo ne baddako paze aliwa go wadde kolabo kolabo ku balongo Gwetu ina talent ya kuyimba. Gwa bakabya. Una ino kubanga ye muyimbi. Siyono. Siye gwe. Bas. Mbajukira bulungi. Kati yeno family. Mama akomyeo. Kati nze ngandi wano musoke mu mwanirize. Nze sibiri mu uyo. Nsose ne mbali yake swaga. Uyo mama wa mu mwanirize buli mu ngeri jayagaka. Akali mu ntugenda kuyingira kana nyaa bana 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 bize mama wabo zinga ndi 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 mutia nje bale babale kuba bana bagomba nimuta babadalu eragi nje bale nimuta babadalu Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Maman, tu es là. C'est le mot B. Maman, tu es là. Qu'est-ce que tu es là? Tu es là? Tu es là? Kakuru. Zinazipuwa di? Anangi.
What do you mean? Mam, but there's one second moon dance. I'm going to see if I can. Do it there.